nkwenda ku video no kujja kusindika message mu unit esinga obungi message ene tuka ku bana bonna bali mu Congo ba indigenous. When I say indigenous, I mean people who are real Ugandans. So whenever you are Ugandan serving in UPDF in every unit where you are in any barracks, I need you here because you are going to help me to transfer this message to all Ugandans who are right now based in Congo, the indigenous serving UPDF officers in UPDF who are in Congo right now. Jera mutambuza information here. Njera kwetagako abapolisi aba police officers abanene abali mu police nga mo besinga na gulumbetagako video eno betagako nja kwetagako boss wa semwaye James Birungi nja kwetagako wa ISO no wa ESO mbetagako tonyumye embozi bulungi ku video ya lero kale ndowooza kanso kempisewo akalango kano betumala akalango kano beya kayimba wano kamukapya then tulyoke tugende ku video eba yatulesa akalango kano kasoma bwe kati mwena bagalo genda mu conference eno ekyaliyo conference eno etegekeddwa ekitongole ekya TCSJI nchikutusaako the International Climate Change and Gender 2024 ejjatagenda kuza omwezi musanvu ekomekeze nga z'omwezi mwenda omwezi ogw'omukaaga 2024 ejja kubeera mu Residence and Conference Center Toronto Downtown George Brown College 80 Copperidge Street Toronto Ontario ku M5A OJ3 bobo yagala bisingawo okubabuuza ojja kubira omukyala Dorothy Kajumba ku simu ye ey'omungalo osobola okubako obutereevu oba omusindikira message ku WhatsApp ne bange esobodde okuyitamu eri +16479290340 ojja kuba omufuna asobola okuwulira ebisinga waawo ku conference eno then tuyoke tugende mu maaso nga njagala sokende lero njagala mbawa kalowoozo bwe mba kalowoozo ngende ku kigula lugi then mbawa kayimba kano nga bwe tugenda mu maaso nsooke kayimba nsooke kalowoozo bakandoza kambawereze ddala mu akalowoozo. Alright, akalowoozo ka lero njagala kagende buli mwana yenna gy'oli mu diaspora oba gye wagenda okunoonya kigula Magaliddiba. Muganda njagala kugamba nti ku nsi kuno oba ku nsi omwe yenna yenna omunoonyi w'ensimbi talira nsimbi ku nsi bbiri nedda. Ate bwe tufuluma okwaffe okwabwe tugenda okunoonya ensimbi tubeera banyazi tubeera babbi tuba tugenze kunyagulla. Kati nkyala kukubulya muganda wange fuba okuba nti bw'oba ofunye ensimbi ozisindike eka zikolere ekyo kye walootanga okukolera edda. Bwe wali oyagala kutandikawo bizinensi zisindike zitandike bizinensi. Wali ogula poloti zisindike zigule poloti. Wali okuzimba nnyumba yo zisindike zizimbe ennyumba. Oba wali oyagala zigulamu ttaka zisindike bakuguliremu ettaka as long as bamaze odikolako nga tuufu. Ne bw'onookwata ensimbi n'otandika ozirira mu nsi gy'oli nga weeraga eyo tebaagala kumanya kuba gye wagenda okubba balina okusinga ggwe. Akajja obonako kemanya ejjanzi teribooka na nzige nkubuulira ggwe mubbi munnange yagenda okunyaga mu bazungu. Bw'oba wagenda kukima ssente tebalira nsi ssente ku nsi bbiri gye wagenda okunyaga wagenda kunyaga omala okuzozinga bba abazungu bajja okunyaga mu Africa ne batano bakulaakulanya ensi zaabwe. Kati ate gye tusaba visa okugenda kati bw'ofunye omukisa okugendayo toliranga ssente ku nsi bbiri kubanga tojja kumalako. Ekisooka ojja kwambala engatte y'ebbeeyi eno ojja kuba oyambadde ebisasiro tebaagala kumanya oyambadde kasasiro tebaagala kumanya. Ojja kwambala otonyomoli they don't want to care whether you dressed or not tebaagala kumanya. Ojja kwefuwa perfume ez'omulembe tebaagala kumanya what perfume have you used tebaagala kumanya kuba tebaagala kumanya. Ojja gerolera embirire byebbe tebaagala kumanya ebirebe ebiriddemu tebaagala kumanya kubanga eyo life baagiyita mbaagimanyira dda. Kati muganda njala kugamba kolanga omuddu olyenga omwami nejjukira tebalira ssente ku nsi bbiri. Kola ssente ozizze ku butaka ewammwe osetinga buli kimu ky'olina okukola ojja kweyagala n'ensi ejja kunyumira. Ne kasi tootekamu amalala simanyi nze ndi mu diaspora nagenda kukola kanvuga egiwago simanyi nvuze BMW simanyi nvuze Lexus simanyi nvuze Range Rover oyo kasasiro emmotoka baazivugaavuga dda ng'olowooza lwaki mu bazungu. Waliyo train waliyo tramvay waliyo metro waliyo basi waliyo simanyi taxi waliyo kitegeeza nti waliwo otuuka ng'emmotoka tebazeetaaga tezinaako mugaso kati gwe kyotadde mu mentalite y'owambongo obwo tinze bwe nvuga emmotoka nedda ssebo oyo kasasiro. Buli kyonna ky'okola nga wagenda okubba gy'ogenza okubba bba ozeeka ozimbe ojja kweyagala bakuyita omugagga kubanga abakyalina amalu n'okumanya bangi nnyo okusinga eno gy'oga nti gy'olira ensimbi tebaagala kumanya.
oba olidde KFC ago simawulire oba okutesa musanga tebaagala kumanya ku simawulire oba okutte iPhone simanyi for 15 plus Pro, that is a total nonsense. Oba osuze mu apartment ya sent, total nonsense, tebaagala kumanya ebyo bibeera waka. Kati oyagala okumanya obulungi okulya obulungi obulamu n'abantu okutegeera nti olinamu kawogo babadde eka gy'obaolira ssente zo susse eno gye twagenda okubba. Ate nfundikira kaloozo ka leero bannayuganda mulekeraawo okwekubira enduulu nga muli ku mirimu oba nga mugenza okubba gye mugenza okubba. Bw'oba agenda kukola ng'afuna omulimu, kola omulimu ogwakutwala va mu lugambo. Olugambo muyina lungi lubasingira embaga etanyumye, mugende mukole, muve mu ŋŋambo. Mujje eŋŋambo e Kampala ne muziyita mu diaspora. Ne mujja obufere ne muleeta mu diaspora. Ne muleeta omulagala muligulira eno mu diaspora ne muleeta omulagala omala biseera. Era omuzungu ajja kubuuza ati kasita nategeera nti oli mulogologo agenda kugoba kale njala bagamba mwabagenda okubba era gye mwagenda okubba oba okunyaga. Tebaliira nsimbi ku nsi bbiri beweejingamu n'okweraga eno mu bazungu mu diaspora tebaagala kumanya. That is total nonsense. Kola ssente zo ogule ettaka ozimbe ennyumba obiteeke Uganda oba obiteeke Uganda wonna abantu bajja kumanya nti olina mwaka ogwo naye no mu diaspora obanga akunamira muzibe tayagala kumanya. Ndoozo kitegedde awo tuvuddewo. Era mu ebyo ngenda kusembyayo n'akayimba kano. Bw'akayimba kano bwekagwa tugende mu Kiggula Lodge. I don't care, no matter what, I never give up, keep on moving. Oh, I don't care, no matter what, I never give up, keep on moving. Ulamu wesingo kola betoto nula mabego, zengera bide birunje byomu maso dola. Gada balele bakeza kokuyi musto muyago, toba mwako nyikiro kolo kune jengera. Mukamali kwa kirambisera byamakungula weziba mpaka upaka sakuluno kwa kulembera. Mukamali kwa kirambisera byamakungula weziba mpaka upaka sakuluno kwa kulembera. Nzejema yire njitezi chabini, mekura kukozi baka kungambo sabani. Nabe yali obina ngezimba lubiri, kubanga jema yire njitezi chabini, mekura kukozi baka kungambo sabani. Nabe yali obina ngezimba lubiri. That's what I don't care, no matter what, I never give up, keep on moving. Oh, I don't care, no matter what, I never give up, keep on moving. Why you waiting, Sarah? Where we tabukira, but what you want to nywera? Olwale babiganye togwa musu birindira nkera. Subi oliteke mu Katonda, ebikalo babijja kugonda. Labana mwesigana babagenda, n'obulamu bw'ambere bwagonda. Nze temanyi ennungi tezicabiri, wekola kukozi bakungambo sabali. Nabe yali obina ngazimba lubiri, kubanga temanyi ennungi tezicabiri, wekola kukozi bakungambo sabali. Nabe yali obina ngazimba lubiri. That's what I don't care, no matter what, I never give up, keep on moving. Oh, I don't care, no matter what, I never give up, keep on moving. You need to be strong soul like a warrior. Don't be afraid. Ebirungi biva mu kunyikira, stop yawning. The way you see the things. Oli muwanguzi manya stop ole materi. You marodi cause for us. Marodi compta will never let you live alone. Abage yaba beko kwete weko ya. Barida mukulaba mu benyiroba. Kubanga kyosika kyokungula. Katiremera ebirungi sabula. Nzetemanyi ennungi tezicabiri, mwekola kukozi bakungambo sabali. Nabe yali
Bamuyita Rock Miracle n'akayimba ke tezikya bbiri. Kagoberedde akaloozo ka leero yonna gy'oli ennungi tezikya bbiri kola nnyo tebalira ssente ku nsi bbiri. Buli kyolowooza okukola nga kya buvunaanyizibwa ojja kikolera waka so sseeno gy'oli kubanga gy'oli baabiraba dda baabikoowa dda. Tugenze ku kiggulalogi. Ekiggulalogi kya leero nno njagala kigende eri mwenna bannakazadde abasajja n'abakazi oba abakyala n'abaami. Bw'obanga oli eyo ng'oli mwana wa buwala oli mwana wa bulenzi oli taata oli maama ng'okyalina abaana bowerera ekiggulalogi kya leero njagala kikusange mu bitiibwa. Ekiggulalogi kya leero tugenda kijja mu bigambo by'entera bagamba era njagala nolwalimu mbampitira mu kkowerero erimu mbategeeza ensonga zino muziwulire bulungi nnyo. Embeera nga bweyimiridde essaawa zino si nnungi mu bintu bya ensimbi oba obwoma naddala mu biseera by'okuzzaayo abaana ku masomero. Kye kimaze okunoonyerezaako n'okuyiga nti kati munnange ne bw'onoosoma n'ofuna digiri oba ogifunye mu field ki oba ogifunye mu muteeko ki era ojja sigala ng'onoonya mulimu mu kifo ky'okwetonderawo omulimu. Kati mu kkoweeryo olw'okuba nti obuuma ennaku zino batusaba bungi nnyo okutebenkeza abaana b'okubeera mu masomero okutuuka batuukidde. Ate okomekkereza bakubuuza nti ki kye wayiga ky'osobola okukola naddala ng'ozze mu nsi z'amagulu bekubuuza nti ki ky'osobola okukola. Kyova olaba nti ate bw'otuuka mu magulu meeru basooka ne bakuwaawo akabanga bamala okuyiriza ky'olina okukola then olyoka okikole. Kyobula nti abantu abasinga obujaga nti munnange bwe natuuka eno ate nkyalina kakoosi k'ensomayo myezi 6 ku mwaka. Ompulira bulungi nnyo. Golooza lwaki buli ajja mu diaspora n'afuna empapula nga tusooka kusomesa skill. Kati mu kkowerero erimu ensuwa bw'ekyusa maaso nga n'envuba okyusa. Tukimanyi ffe mu ggwanga Uganda nga tewaliko kwerimba kizibu nnyo okusanga omukyala ng'ayina omwana omu oba babiri. Tubeera n'abaana babiri okudda waggulu bweppo n'abasajja bwe tutyo. Naye ng'ate ffena twandiyagadde abaana baffe bano betubutuuza basome bulungi babeere mu mbeera ennungi bafune n'emirimu egyeyagaza. Naye embeera etandise okusukka ogw'omulamuzi nti ensuwa bw'ekyusa amaaso nga n'envuba okyusa etya. Nti kati ebisale by'amasomero nga bitandise okulinnya ng'ate kiteeketeeke. Ngenda kuwagaabwa gwe omuzadde ali wano ompulirize bulungi nnyo. Ensi nga bw'etambula bw'olina okutambula nayo nti bw'ekyusa amaaso nga naawe envuba okyusa. Ng'omuzadde omusajja n'omusajja omukyala ali enkulabula bulungi nnyo. Okusinziira ku bigenda mu maaso batasobola bagamba ku televiziyo Uganda radio station ffe tubifuna era tubibagamba. Njala kutegeeza gwe taata ne maama alina omwana ng'omwana oyo amaze P7 naye nga ensimbi zikubuza ezimwongerayo waggulu. Omwana oyo at least fuba okulanga omutwala ayige omulimu gwonna ogw'omu mutwe. Ekyo kijja mwongerako eddaala eddala kubanga ajja kuba alina skill oba ajja kuba alina obusobozi obusobola okukola ekintu ekyo. Era asobola n'okwetandikira omulimu ogugwe ng'akozesa ekintu eky'omuyigiriza singa ssente ziba ziweddewo. Butyo naawe omuzadde alina omwana ng'amaliriza senior 4 nga toyina nsimbi zikuleezi ziweddewo. Twala omwana oyo mu technical school oba ewantu wonna waasobola okuyiga ekintu ky'omu mutwe. Kino oba okuba ejjinja limu n'ebinyonyi bibiri omwana ono afunye ekyokuyiga mu mutwe ate era ekintu ekyennyini kyasobola n'okusinziirako okutandika okwetandikira omulimu ye ng'omuntu. Butyo naawe wa senior 6 omuzadde ng'olina omwana amaliza senior 6 ngenda kusaba n'obuwombeefu toleebuukana nagenda mwana mutwala mu digiri asoma eddigiri kubanga bw'anaasoma digiri era ajja kuvaayo ng'agenda kukola application kugenda kusambira emirala ojja kuba talina skills. Ngenda kusaba kwata omwana w'obuwala oba omwana omulenzi omutwale mu technical school oba omutwale mu ttendeke lyonna eritendeka ekintu kyonna eky'omukono oba amasannyalaze oba kuluka bitengi oba kukola ki kyonna abe ng'alina skill okusinga okugenda osoma omuwawa ate amalirize ng'alina kunoonya mirimu ku street tekijja kukola. Mbalabula nti nene oboze mu diaspora bambi waliwo obukoosi bwe tusoma myezi 6 ku mwaka osobole okubanga ojja mu kifo oyagala okukola omulimu. Kati ngenda basaba nti ne bw'onoowerera omwana n'amalako university naye nga tali specialized alina skill yonna gy'asobola kukola kiba kitegeeza nti school fees ena bw'wayonoona wamwonoonera busabwante era tagenda kugasa. Kati ngenda kusaba ensobo ekyusa amaaso nga n'envuba okyusa omwana obulanga ssente school fees kati okusasulira omwana wa senior 4 oba senior 6 kiyinza okukumalako obutitimbe bw'ensimbi bw'otalina. Lwakiri omwana mukyami ewantu agenda ayiga eky'omutwe kubanga kino kijja muyamba okwebeezawo n'okutandikawo emirimu okusinga lwa n'afuuka kireese ng'anoonya ennyo gy'atagenda kufuna. Kale nno njala basamwe n'abazadde ensimbi ennaku zino si nnyangu. Olina abaana abasukka 2
bobanga buli tamu omwana omusasulirako miliyoni 3 ku 4 bobo ina abaana bana ku 5 bagenda kusoma era wonoge nti abamu battire future yabo osomeseeko omu oyina assurance ki oba oyina bakakafu kinki ono bwona omwera n'atuuka waggulu ajja funa ogusobola okulabira family oba okulabira n'abaana n'abazzukulu bo kijja kuba kizibu kati abaana bano jjukira nti bagenda mu technical schools zino technical schools ezimu ziri registered with the Minister of Education ne UNEB abaana abafunayo certificate nga zibogera ku ddaala eri okwongera ku buyigirize bwabwe so ngenda basabanga nabo gisimufungize bambi mugezeeko nnyo okuyigiriza abaana muleke basomesa bye tuyita kasasiro nga basomesa ebintu byayitako ebita kyalina muki mulamwa omwana ogenda musomesa with growing in Canada tagenda Canada tali mangano ogenda musomesa South African history taligenda South Africa kukebera South Africa yani ogenda musomesa French Revolution tajja kumanya French egenda mufunira omulimu European history tagenda byonna tusoma kasasiro mwerere ngera kubuuza gomwana akolwa security singa wayingira mu majengo maze senior 4 senior 6 singa tuli mu police tokola gomwana akolwa usigalo ngo amala senior 4 senior 6 singa wagenda n'okolera odala mu technical n'okola bya care wandibadde wayita muddango okola ekirala ne kati sawa zino muli ku bintu bye mutaasomerera ng'ate mwasoma mwanyikanga ebigere mu baafu ne musobola okaka tusome tubeerewo kati mukola birala nnyo kati njala basaba nga n'obudde bukyali kubanga school fees zifuuse ekizibu mukwata abaana mubasomese kituyita skills oba emirimu egy'omutwe baleme kusoma muwawa kubanga ne bono osomesa omwana abeera diguli 7 nga tali creative talina mulimu gwasobola kwetandikirawo oba nga talina kintu kyasobola kukola diguli oba wamuwabyoya gyanswa kubanga teri muntu mugagga ali mu Kampala oba mu nsi yonna ng'alina diguli ezisukka mu 5 no abasinga obungi ba senior 4 drop out ba senior 6 tebalina diguli naye nga balina diguli be babakolera gwe njagala mbuli mu Forbes magazine oba East African magazine oba butabona buwandika ku bagagga nga mulimu gwe batuyita investor ng'alina PhD or masters balina ng'alina diguli no bakozesa mitwe gyabwe bwe mulitegeera ekintu ekyo nti olina okukozesa omutwe gwo n'omubiri gwo okutandikawo ekintu kyo ne weebeezaawo dino ojja kumanya nti okusoma baatusala nsawo tuvuddewo kigulalo gye kiwedde tugenda ku vidiyo yatuleese tutandikidde luddawa alright okusookera ddala ndowooza katutandikire wano anjala tumirako baganda bange bano babayita emboozi mukati mbaagala nnyo baganda be mbaagala nnyo olw'ensonga nti ngolera nnyo programu yammwe n'emboozi zemunyumya n'engeri gye mukyusaamu emboozi gye muzitambuzaamu ne ziba nga bantu basobola ozitegeera bulungi nnyo naye lwaki mbatumiddeko olwaleero nti ebiseera ebisinga mwogera ebintu abantu babitwala nga byakusaaga nebimala nebibaawo nga bwe ntera okukola naye lwaki mbatumiddeko olwaleero ab'emboozi mukati nti omu ku mmwe omwana we yasomye bulungi nnyo ne aggregates yafunye zamukubye enkyukwe ate yagenza okwetegereza ebyokusoma nga bikyusiddwa ate bizze mu sayidi emu kati lwaki mbebazizza nti abantu abasinga obungi bakitegedde era ongenga nakibagambadde emyaka nga3 emabega ne bagamba nti ensoma y'omu Uganda geneti ne bbawe bajja n'ekigendera okutta ensoma ya Uganda bo nga bagenda kukola kyetuyita okutandika okusosola mu kusoma 1 Uganda yonna erina ettendekero limu lyokka erya science and technology eriri embala mu Uganda yonna weriri Uganda education system bakyagiremeza kwerya analog enkadde nga tusoma busomi mu wakasasiro baganya okukyusa ensoma ekyokubiri najja nga mbagamba nti Museveni kasita tandika okutwala ba headmasters ne ba headmistress batwala ekyankwazo basimula obwongo bwa orders ne mbaga nti system efudde nabagamba nti UNEB egenda tutandika oku undermarking abaana bonna abazaalibwa mu Central Region oba mu Uganda ne ba indigenous Ugandans nakibagamba lwakuba nti mulwa okutegeera ebintu nabagamba nti bagenda tandika oku undermarking abaana bonna the moment kasaba ngenya Uganda oba oli Musoga oba oli Mutooro bakwanda marking nga kino bagezaako nnyo kikola okuteeka wansi abaana bava mu Buganda yaba indigenous Ugandan students bo batandika okupromotinga abaabwe n'okuba nti bakozesa UNEB okuba nti batambuza ebintu bino ensonga nneeno mujja gitwala nti ya muniino yensonga lwaki njagadde ngitandikireko enteekateeka eno Janet agimanyi bulungi nnyo
ng'ayita mu kitongole ekya Uganda National Examination Board to undermark all the students in the central part of the country. Ekyo kiri mu pipeline nga bakozesa UNEB. Ekyokulabirako obujulizi bwafulumye edda. Ng'akozesa Minister of Education, amasomero agamu bagawa syllabus nga nfu, off-topic syllabus nga nfu. Ekyo nakyo mbadde temukimanyi. Bakozesa ba headmasters and headmistresses okukyusa education system, teaching system, nga buli musomesa yenna afaayo okuba nti asomesa abaana okuba nga bali mu layini, omusomesa oyo at least akwatibwa ku nkoona. Kati ekirala kye bagenda okukozesa oba kye bakozesa, bakozesa system ey'okulinnyisa emiwendo gy'ebyenjigiriza oba school fees. Kino kigenda kujjamu abaana bangi nnyo ddala mu Central Region oba ne mu side zonna ez'eggwanga babajjemu ng'abaana tebakyasobola kusoma. Kuba bakimanyi nti abazadde wano mu Uganda bazaala abaana basatu bana. Kati buli muzadde wanga omutadde buli omwana wa primary ng'asasula million 3, wa secondary ng'asasula million 4 okudda waggulu buli luvannyuma lwa myezi 3. Kitegeeza nti abazadde bagenda kusobola competing na school fees zino, bagenda kubanga abaana ba dropping out bo kiba kibakolera. Bagenda kuteekawo ebintu bingi nnyo ebigenda okulemesa abazadde okuba nti bakola ki, abatwala abaana ku masomero, nga kino bakikoze okusinziira nti batandise n'okuleeta requirements ezitasoboka kozesa abazadde, ekiviirako omuzadde okunyeega. Emboozi eno mwagirabye, naye nagyogera dda, bino ebintu byonna nagyogera dda lwakuba nti abantu abamulowooza nti ebintu bino tubyogera byakusaaga. Emboozi eno nagyogera dda, kanji bazanyireko wano mbere bajjukize mudde mu video zayo zonna enkadde mujja zirabye ndabagamba nti bagenda kutandika kwandamaakinga. Njala bazanyira ka video kano just okwebaza abantu bano tebajjukiza abantu naye nga kansoke mbasomere kuzimu ku results ze twafunye. Buli ali wano wasoma P7, wasoma senior 4, wasoma senior 6. Omuntu yenna bw'abanga afunye obubonero obuli mu 9+ ku subject zonna z'asomye aba afuna aggregate 4. Naye ku bujulizi obwafulumye naddala mu Central Region, buli eyafunye obubonero 9+ bonna baafunye aggregate 8. Kijja kitya obujulizi bubu? Ekyo tuyita undermarking, tonda bogenda kisanga. Eno esoma bweti nti omwana we yafunye mu Luzungu yafunye obubonero 9/9, n'afuna mu kubala 9/7, n'afuna social studies obubonero 9/7, n'afuna science 9/6. Bana abasitudde bamuterawo aggregates nti yafunye 8. Bangi nnyo bakikoze. So mukitegere bulungi nnyo nti bino babikola kaakano ka video kakalo. Naye nga nakola dda videos zino emyaka 2 babigenda bagamba nti bagenda kyusa system. Kati olw'okuba nti bannayuganda tebaagala kumanya, babeera ku social media babateerako bidiversion ebyokuwemula okukola agaboozi ne babakyusa obwongo. Kati mujja tegeera nti bye tubagamba bibeerayo. Wulira okusoma kuno ne kuyingiramu ebyobufuzi. Twawulirako emabega kaawo ojjukira nga bagamba nti abana science bagenda ofuna omusaala omunene. Naye omanyi university y'embalala kyesomesa science and technology. Abaana kitegeeza abafulumaawo nga be balina okufuna emisaala emiki kuba specifically eyo kyeriko okiwulya. Kakati ng'oggyeko ekyo abaana mwina abaana abatudde P7 nze nyina abatudde, naye abaana abo abatudde P7 oyinza okugoberera omwana w'engeri gy'abadde asomamu okuva emabega wonna ng'abadde abeera ku 4, 5, 4 okitegeera. Kati abaana batudde P7 ng'okukola baakoze bulungi, naye era ne mu ggololo ebibuuzo kuno kwayingiddemu ebyobufuzi nkw'ensonga yange lwaki kimanyiddwa disitulikiti ziba zisinga mu kukola ebibuuzo Wakiso, Kampala, Masaka, olumu ne kugendako Jinja n'endala ezigenda ne Mukono mbadde njerabidde. Kakati bwe tugenda ku disitulikiti ezibadde zikola ebibuuzo obulungi, olwaleero yasinze Ntungamo. Kakati Ntungamo yasinze ne kuddako Mbalala. Kakati olwaleero badidde abaana abalina okufuna obubonero 4 ku 5 ne babaseetula kubanga tolina obwakanya bagolodde ne babateeka mu 8, mu 10, mu 9, mu 7 nga bali mu first grade nga bali mu 8 eyo. Olwo be batulidde muno mu Kampala mu Wakiso mu Mukono. Kakati bali ab'Entungamo mu myaka 15 district asinza etaberanga mu bifo 10 ebisooka nejja nga yekulembedde kubanga munene minister java akuyebe njigiriza. Kati bwajanga yekulembedde mbala nekwana kya 2 kati buna bamanyi nti Kibuli, Buddo,
St. Mary's Kitende na Bisuusa batwala babumeka babuna onfuna kyekugamba kakati badde system eno ne bagigoba mu bana bonna abana babadde muno bawoga nti bawerera muno kati abagenda okuva entungamo nembala bagenda ofuna obuna kubanga zina amasomero gano galeeta buna onfuna kyekugamba galeeta bumeka tetugenda kulwawo nabagamba emboozi bweti 2 years back abasinga mwe temwagala kuliza video zino nebo kwate kuminya no gulada ndogera ku Facebook walogera ku YouTube live video zino eno information eri very expensive okujibwa n'okugikola ko research n'okugifuna neba na Uganda temwagala kuwulira wabula okwata school fees n'omuteeka yo mwana asoma kati omwana bayafunye aggregate season n'omuteeka mu number 8 n'omuteeka mu aggregate 8 nga nabikugamba dda 2 years nti bigenda kujja nga tosobola ddo okumanya bintu bigenda mu ggwanga mubeera ludda muloza tujja kuno kusiika binyumo okufuna information ejenzi jano 3 times a week nembawulya information ile mugande mwebuzabuza nga bafuka banaba video tusita ku Facebook tusita ku YouTube tusita ku TikTok wabulode okumanya information yeno yiri wakiri yagenda namwe abantu abali mu kuwemula abali mu kusindika amanyu ne bali mu kufuna information ngene kuno kwata school fees no musasula ne banda marking omwana wali bamusula nenga tamusula kutegera bintu bino okufuna information eno baguni babulira si kyangu mubira bange byokusanga tujja ntogera mga abakola propaganda bimala okuva ne musirika twabaga nti education system bagenda jitta shiftinze bagikyusa bagitwala ewaabwe bagijja wano bagenda kukozesa okukyusa abasomesa the moment kasita batandika okukwata abasomesa ne ba headmistress nabo batwala ekyankwanzi wano wekagweramu awo kagweramu awo kagweramu awo netu bagamba ebintu bino temusobola kuwulira awe kagweramu bano bonna baba brainwashing bakunda kukolera state nga bakyusa ebintu bino nini tubagamba wano inaza nti propaganda tugamba okay no problem propaganda ajja kuvayo nga mutuufu then people will keep quiet so tutugenda kulwawo so njagadde okubaza baganda bangaabo okuba nti bafuna information nenga nagifumya 2 years back nimbategeeza ebintu bino video zonna kweziri ku YouTube Facebook bazisangula after 30 days nenda page bazicyankalanya so nenga videos zino zibeerayo abantu okuzitegeera so awo wenjagadde tutandikire tuveewo tetugenda kulwawo so kampise message eno kulabaganda baffe bonna abasavinga mu UPDF message eno ngenda giyisa mu Luganda then njize mu Luzungu njala tegeeza Bayonti commanders mwenna abali mu UPDF nga muli bana Uganda bannakabala either ngoli mu barracks ziri mu Uganda oba bakutola ku front line either Somalia oba e Congo njala basaba kuregwanga tewali muntu ayagala mu Uganda kufa nga nzo mukubbo yesongora kinzi jane ndabula n'abantu bali mu system baga gundi bagenda kutta abatasobodde kufa ile batta ninjala bategeeza Bayonti commanders bonna ne ba commanders abali mu UPDF by indigenous mbasaba mutegeeza abaana abali Somalia banna Uganda nga temuli mu buvandimwe temuli mu wakabano mutegeeza abaana bali ku front line e Congo bwe baba sobola bajje mu uniform ne mundu bazisuule badduke Museveni mutabani we ne family yabamaliridde okutta abaana bonna abali e Congo 1 bakimanyi nti sawa yonna abaana bagenda bekyangirako okubalwanyisa entalo ezitali zaabwe tebabasasula misaala babasosola babaliisa bubi na buli kimu tekikyajja nga bakino kyagala kati Museveni yasazeewo nti abaana abasinga obungi bali mu Congo babatege ambush bafe bafiireyo nabagambe last week abaana 85 babase babatidde Congo era emirambo bagisize mass graves zisigale bagitwala mu bisumumbu game parks bagiziike ebisolo ne bijirya kati waliwo mission eyokutta abaana bonna ba indigenous UPD service officers abali mu Congo ne mu Somalia. I'm here to inform the international community and all indigenous serving UPD officers, whenever you are, please inform your friends or your comrades who are still serving UPDF under the mission which is taking place right now in Congo and in Somalia. They should run for their life because there is a mission of setting ambush so that they can be eliminated or lensed away because Museveni fear. But later on, he knows that the indigenous serving officers, the original serving UPD officers in Congo and Somalia, they don't like his family, they don't like him, they don't like the regime, and he doesn't have any kind of money to pay you. So he has a plan of killing you
from there so that you can return home. Please inform your friends and your comrades in UPDF. They should run for their life before it's too late. Bino byogera mujja tandika okulonja baganda nga temukyabalaba ekinjagadde kitegeeza mwenna bali mu Kongo mudduke ng'obudde bukyali. Sule mundu jamu uniform oba wegatte ku majiga Kongo baba sajaza mutakikola mugenda kufa. Mwabe tubaga ebigambo bino muluza tusaaga ne bagenda batta. Awo nawo nfuddewo. Abantu betwogerako bagenda batta ne mulowooza nti tusaaga. Ngenda kuzanya ka video kano kaddakiika egi. Njagala okawulirize ka Luzungu. Pilato mbigambo bya Pilato ng'ayogera. Mu bigambo byagenda okwogera bodda muno wunzika enkalabi. Ojja kuba musajja musiru wa mukazi musiru. Tufuge basajja bagwira abataliiko nsibuko. Nkiddamu. Tufuge basajja bagwira abataliiko nsibuko. Mu bigambo bya Pilato kennyini ng'ayogera. Kamalo byogera bibaddemu. We grew up in refugee camps, stateless and forgotten, with constant reminders that we belonged nowhere. We were even being told that Rwanda was full and that we would never go home. Within Rwanda, discrimination against Tutsi became official policy against the backdrop of total indifference from the international community. And that included, I'm sorry to say, the Uganda dako TikTok novuma Kyagulanyi gomanyi bamuzalanga ne bijja bya munana bwebiri omusajja akugambye tebamanyi nsibo otamanya java bakulira mu kampu z'abanoonyi b'obuddamu nga tebamanyi nsibuko yaabwe nga ne gibali balowooza nti ewaabwe Rwanda basosolwanga ng'era tebalinayo kifo kyonna nga tebalina nsibuko. Naye ne tubaga ebigambo bino abasajja batufuga si bannansi gye baava tebamanyiyo nobenyi tebamanyi n'olaba engalabi z'abantu kaakaddemu olubi ogusembayo vidiyo etandike kaddakiika emu. We grew up in refugee camps, stateless. Twakulira mu nkambi z'abanoonyi b'obuddamu nga tetulina nsibuko oba nsi yaffe entuufu, stateless. We grew up in refugee camps as stateless people nga tetulina nsibuko wa gye tuva naawe gye tulaga. Mwakiwulira mbwe mukiwulidde mukitegedde mu basajja muli bakazi mmwe tugenze mu maaso. Forgotten. Era nga twerabirwa with constant reminders nga batujjukiza nti that we belonged nowhere. Tetulina we tusibuka. We were even being told era twagambwanga that Rwanda was full yali ejjudde and that would never go home. Era nga teritukkiriza kudda mu Rwanda. Within Rwanda, munda mu Rwanda mwennyini okusosolwa wakati w'abatuuzi kwafuuka ekintu ekikkirizibwa okwogera eri bo bano of total indifference from the international community. And that included, I'm sorry to say, the bwengenda nkola okunoonyereza kiteeberezebwa abantu bano ekituufu ne Rwanda gye bali si waabwe. Bano baali batambuze abaagwa mu kisaka ekyalimu ensolo ezaali ziyiggibwa ne beegatta
ku muyiggo gamba ng'okwasira nga beegasse ku bayizi abaali bayigga ne balyoka bafuna obuddamu amanyi Oluganda ndowooza ontegedde bulungi kyovula tebalina nsibuko tebalina ki bagenda kutta kubanga balwanirira okubeera wano ndowooza mufune ku magezi mutegeere yensonga lwaki battemu yensonga lwaki batta tuvudde tukyali wano mu kabbo kaaki k'amawulire. Minisita w'ebyensimbi Matiya Kashayija yagambye bw'ati nze yagambye I would not borrow to mortgage Uganda, says Minister Kashayija. Tagenda kwewola nsimbi kuwaayo ggwanga Uganda litundibwe mu bitundutundu olw'ensimbi ezeewolebwa bw'ati bwe yagambye. Yagambye almost every Monday when the cabinet sits there are always new demands for supplementary budget. Yagambye mbulirwa Monday cabinet y'abafere n'ababbi weetuula y'abaminister ereeta okusaba kwayo okupya okwenyongereza ebongereza mu budget bulirwa Monday lwa wiiki. N'agamba now I have learned to politely keep quiet. Even the president says Kashayija found the money for this. Mbuye Kashayija kati yayiga engeri y'okusirikamu nti ne bwaba Yoseri amugambye nti Matiya Kashayija noonya ssente ez'okukola kino. I say yes, but I don't do anything because there is no money and I will not borrow indefinitely, says Matiya Kashayija. Yoseri bw'amugamba nti noonya ensimbi gy'ogenda ozijja ez'okukola ekintu ABCD. Matiya Kashayija agamba weewaawo ssebo naye ye olumukuba enkoona n'anyenya n'akabi nange endiga etenda enkuba ng'agamba nze sina gye ŋŋenda kujja ssente kubanga sina we ŋŋenda zeewola. Bw'atyo n'asirika kyesirikidde ng'endiga ereetenda enkuba nti ku luno enkuba eyo Uganda weeyimiridde. Ndoza mukitegedde bulungi nnyo. Oyo ye Matiya Kashayija. Tukyali awo tukyayita mbuyisi wano bulungi nnyo. Tukyayita mbuyisi bulungi nnyo. Then njala tegeeza abaana mwenna ab'obuwala awo tuvuddewo. Njala tegeeza mwenna abaana ab'obuwala bannamawulire abanona recommendations okuva ku police headquarters Naggulu. Era ntegeezere ne Uganda yonna n'abazadde. Waliwo omuze oguli ku police headquarters Naggulu nga gukolebwa ba police chiefs of police bosses abatula ku kitebe Naggulu. Abasajja abakulu bano bakozesa abaana bannamawulire ab'obuwala abazze kubajjako interview n'abaana ababazze okukima recommendations mu bufriddo gye babajjemu okukima. Njala tegeeza public nti abaana ab'obuwala bafunisibwa embuto abalala basiigibwa siriimu ku basajja ba poliisi abanene abakozesa abaana bano nga babasuubizza okubawa interview okuba recommendation mu kintu kyonna ky'abayagala. Gattako nabo abazze okufuna ebintu bye baagala ku poliisi nga omanyi nti poliisi kyekitongole ekyebuuzibwako. Njala tegeeza eggwanga nti police headquarters Naggulu erimu abasajja balina emize egikabacanya abaana ab'obuwala abagenza okunona okukima amawulire okufuna amawulire oba interview n'abaana bagenza okufuna recommendation ku buli kintu kyonna kyabagenzeeko. Emize gino gigenda gikolebwa mu block F. Eno ye wing eya block F. Eno ye wing eya block F. Ba police officers mubakwatira abaana ab'obuwala bannamawulire n'abo ababagenze okukima oba okufuna interview ku police headquarters Naggulu eye block F. Wano we wali okulya n'okukomba essowaani abaana ab'obuwala kubafunidde embuto n'ebiwuka oba already model oba new model siriimu ng'amujja ku police Naggulu ku block F. So the Inspector General of Police, Mr. Okothochola, I'm here to inform you that some of your senior officers in police, they do force
ladies or girls who mostly come there for interviews and recommendations. They end up force them into sexual activities using Block F at police headquarters in Inagul. And I'm here to inform the public that this must stop. The tendency of forcing girls into sex activities because of job vacancies or recommendation in Uganda must stop. The tendency of forcing girls into sexual activities in the names of interviews, job vacancies, or any kind of job opportunity must stop, most especially in government offices. And today it is in police headquarters in Naguru. Mulekerega sajja mulina abaana abobuwala. Bwemba mwagala nnyo okulya nga mwagala kwegadanga n'okwepiica ku street kwa bakazi kwebali kati eri ku mabiyite nateete webali hotel sima bagiyitaani ebusega bakola 24/7 ne ku speak wali emunyonyo webali kabalagala bamalaya gye bali abatunda akabooza ak'ekikulu mulekerawo okusiiga abana abandi ebisiriimu n'okubafunisa embuto nkiddamu. Any government official who is in need of sex, there are known places in Uganda where sex is available as long as you have money. You have Mabita Natete. There is a certain hotel there as you are approaching Busega. Also is found in Natete. Speak Hotel is there. Kabalaga is there. And there are so many places where you can get sex when you have money. So stop forcing girls into sex activities due to job opportunities and recommendations. Today it is police headquarters in Nagulu, Block 7. Mr. Okotho, please get note that some senior police officers, they misuse those officers by forcing girls into sex activities or sexual activities. That must stop. Out of the door. Era njagala otegeeze eggwanga ne bannayuganda mwenna njala tegeeza public ntegeeze parliament ntegeeze ne bannayuganda mwenna mumanye eddwaliro Nagulu bayita Ilan International Hospital. Eddwaliro eryo mu basement yali wa underground waliyo torture chamber. Abaana abasinga obungi batwalibwa ne batokyalingibwa yamu ne bafiira eyo ne babajja batwala. So I'm here to inform the international community that alongside Naguru Police Headquarters, there is an international hospital known as Ilan International Hospital. But under its basement of that hospital, there is a torture chamber where many Ugandans, most especially those youth who support national platform, are tortured and killed under the basement of that Ilan International Hospital in Naguru. And the police knows that activity is taking place in that hospital. And this is the place where the government kidnappers best also situated in Nagulu Police Headquarters. This is the place. Kino ekifo kye mulaba kino ekiri mu tenti n'amabaati waggulu mulimu tenti n'emmotoka eziwamba abantu bannayuganda. Yo kiri Nagulu. Wano wabeerawo mmotoka eza bulijjo eziyina number plate eza bulijjo eziyina government number plate C. Wano waliwo ba assassins abagaba obutwa abakwata abasajja abakwata abakazi bano kano kekafu watula ba assassins ba mafia nga mission zaabwe bakola black ops mission ku government nga kanako kali Nagulu. Mwenda byokwenda kwe muri kuno owa Isokwoli owa Semwayi kwoli Museveni kwoli Muhozi kwoli buli omu kwoli kino ekifo mukimanyi ku police headquarters Nagulu. Kino wale wabeere bana ba assassins basula mu tent kino mukimanyi bulungi nnyo. Wano wabeere motoka buno motoka bu saluni zi drone zani zonna emotoka eziwamba abantu zibesinga wano bonna ba assassin abawala abalungi abawo botwa bave Rwanda abave Congo abave Kenya bonna ababeera no ku black ops mission. Black ops mission the mission ezikolebwa nga teziri mu system tizimanyiddwa nti bamusindise nenga security organization ziba zimanyi nti omuntu yali ku mission tebasobola mukwata awa besinga bonna. So njagala tegeeza public mutegeere abantu bano abakola ebintu bino gibava nenga bino byonna biri ku police headquarters Nagulu gye bakolera ebintu bino nabagamba the moment regime change
tugenda ku exposing abantu mmwe gye mwatemera abaana gye mwabaziika buli omu gye mwateeka abaana gye mwabatta mugenda kubyogera tetuli wano kusiika binyeebwa era ndi wano okujjukiza ambasada wa Uganda mu ggwanga erya Turkey mu kibuga Ankara omukyala gwe bayita Nusrat Peru maama n'omusajja ogwo mwazinayo mutemu oyo gwe waleese wano namaze dokora profile nagitaddeyo dda kati it's up to you kubanga muyitidde okwagala okutta abantu nga regime emeze emyaka 40 ng'etta abantu kuba temwagala media ekitegeere Brigadier Charles Bakahumura you're already in Ankara I know and your team already alive of six assassins looking for me but I'm not scared. I've already profiled you including the ambassador, so anything happens to me and anything happens to other Ugandans here you are in it for it. Same way boss James Birungi and the other bosses of the international organization the ESO. Be very careful because the world is watching right now. That system of kidnapping innocent Ugandans and kill them, it doesn't work anymore. Stop intimidating Ugandans, stop kidnapping Ugandans. Because in politics, we exchange fire in terms of communication. Whoever is better in communicating, he wins the vote. But you are busy kidnapping, on daily basis kidnapping people. Mutabaj. Ekyo kirina okukoma. Neno incidence yaguddewo mu Kisenyi nga Abasomali balina omuwala gwe basetinze n'omwokya acid ka video mwakalabye naye nabagamba batamanyi bantu bano mujja bategeera mujja tuuka okwebuuza lwaki abantu bano bajja mu Uganda njagadde kuzajja kano ka video then tutandike video entuufu yatuleese kanako mukalabe tetugenda kulwa ku Basomali mutegedde bulungi nnyo kati kavudde kwanjula video entuufu etandise one najja ne bagamba nti mwegendereza nnyo mu Uganda mugenda tandika okola kye tuyita gang street fighting nentegeeza bannayuganda mubeere very careful nnyo okulwanyisa omuze guno ng'obudde bukyali ekintu ekiri mu kuzimbibwa kibi nnyo ekintu kibata street gang fighting oba gangs kintu kibi nnyo kino tekijja kulema kutwala abantu ba bulijjo wabula kijja kutwala mu government officials n'abantu abakola business nga baga ku saa zino bwezi tuwante muyitawo ne mugange kitegeera ekirungi nakyogera ndozo mwezi oguwedde kyapeninze bwe bakubye omufuka gwe bayita jjajja bam waka video nakaseviza basa akaseviza kubanga nina kibagamba dda nti kijja kubanga kizimbibwa ne mwagano kitegeera kabiri nyizo kubasa akasevingi ne mwakalabye nenjala bategeeza ng'obudde bukyali please ng'obudde bukyali muyimirize ekintu kino ng'obudde bukyali mutima kibayita ganga kyebayita oyinza n'obutafuluma mu nju n'opama mu nju nga tovuddemu okukola kigambo kyonna ng'otya okufuluma ebweru mu abasoma ebyafaayo n'abamanyi byafaayo mutandika okola ku nsi zibayita Argentina, Venezuela, Ecuador, Brazil, mugende enewa Pablo Escobar n'ensi zisinga zonna ebibinja byalemesa ne gavumenti okukola naye muganya okutegeera naye nga tuvumirwa ebikolwa
by'okukuba abantu n'okutulugunya abantu mu bigambo oba ku street mu Kampala ne mu Buganda. Egyo emize waffe tegyaliwo. Tekina ne Mexico. Yes, ne Mexico. Tubaga ebintu bino muganyo bitegera. All right. Finally, ono ye muvubuka eyali mu lukwe olwatta omugenzi Pade Serunjoji. Bamuyita kubanze nabagamba njabaletiranga after events maletere nime abantu ansavinga abalabanji nnyo. Musavinga abalabanji nnyo. Omuvubuka ono bamuyita Emma era nga naye akolagana ne Damulira. Omuvubuka ono ye Emma eyali mu mission ey'okutta Pade Serunjoji era ye yali mu lukwe oyo. Ye Emma eyali mu lukwe olw'okutta Pade Serunjoji. Yoyo Emma akolagana Damulira era family ya Serunjoji ne bakyali mwenna abanoonya revenge oye guy eyatta Pade Serunjoji bamuyita Emma yoyo. Omuvubuka ono mukozi wa Hamis Kigundu era kigambo olukwe luno Hamis Kigundu yalulimu. Saagala muntu mulala amugwemu nga tamumanyi. Yoyo yatta Pade Serunjoji. Yoyo eyatta Pade Serunjoji abali mu mission yoyo. Njabbaletera mpola buli omu mbu bagireyo amannya ge. So mutegedde bulungi nnyo yoyo omwami abasinga obungi mujja mutegeera era mujja kumanya biki ebimufaako. Kati njagala tusooke tudde mbuuse nakyenderabidde kansoke nkyogere wano. Bwe tubagamba nti education system esimbuse bagitutte evuddewo, ngenda basomera emu ku bbaluwa ez'amasomero agamanyikiddwa nti gaali independent nga kati gafuuse ga state institution nga n'omwana okufuna essomero okufuna okunti bamurekomendiz ogenda kusomera eryo gavumenti erina kikola. Kambasomera ebbaluwa eno mugenda kutya. Ebbaluwa eno eva ku King's College Buddo. King's College Buddo esoma bwete. 25th of January 2024. All our esteemed clients and general public, dear ladies and gentlemen, Senior 4, Senior 5's applicants or applications to King's College Buddo, greetings in the mighty name of our Savior Jesus Christ. In the spirit of embracing the digital culture and in order to offer the diligent effect and efficiency service without hassle, all applicants must be received online via the digital platform that can be accessed on the link below. This therefore applies to the parents, guardians, students who will not be required to come to school physically or submit applications. However, the administration of the candidate will be determined by the Ministry of Education and Sports during the selection or placement exercise of 2024. Do you copy that? Education system kati efuse ba mafia tikati government yino ku recommendation to yomwana ayingire ono tayingira batandise okujjamu kati. Olo nabagamba bana mutusi master dana step plan yabo yokuta education system n'okujjamba indigenous obutasoma bibino bitandise kamba somero kanokokka. However, the admission of a candidate will be determined by the Ministry of Education and Sports during the selection and placement exercise of 2024. For further information inquiries, contact the following officers. Namba Kasasiro, ndoza mukitegedde. Headmaster John Freddy Kazimwe, headmaster. Yino njagala ojeegane. Njagala ojeegane. Njagala ojeegane. Kuba babatwala ekyankwazi nababa nazo obwongo education system mugise badde wentonotono kati buli kimu kikwasizza genet nga system bwetambula. Batunena omutayire kuluma. Alright. Akansooke neno eyaba muhozi poti then tuleke tugende ku information eyaba naavuka bena bagambye okutaage nga katwogere olwaleero. Njala kutegeeza mu basajja mu ababbi abafere n'abatemu n'abawambi aberimbise mu DDG, Dere Drinking General.
The world is watching each and everything which is taking place in Uganda. We know, and you know it clear, that Muhoozi is not a citizen of Uganda. Muchimanyi nti ensema nyina ffe tumanyi. Muhoozi si munna Uganda. He's a foreigner like his father, his stepmother, and his biological or step sisters. So you keeping on promoting Muhoozi project, and hope everyone knows the word name project. Ekigambo kye bayita project kiba kiteekeddwa nga kiina obuvujjirizi w'ensimbi, kiina omulema kwe kitandikira, kiina n'ebbanga likigenda okubeerawo. Kati bakulu omuntu yandiyagadde okumanya era omukyusize ne mugamba bwemuleese patriotic league okuva ku Muhoozi project. Public yandiyagadde okumanya mwavudde Muhoozi project nga baani, kuba Muhoozi project doesn't exist. Teyali registered, tewa musolo, teyina fanda, teyina bigendererwa. Kiki mwali muvuga during that time? That's the question. Kati mukyusiza ne mudda mu patriotic league. Kati tukimanyi nti league z'emipiira, league zibeera league z'emipiira. Patriotic, you can't teach any Ugandan patriotism nowhere. One, mwenna abagoberera ekisinde kino muli babbi, muli baffere, muli batemu, mukwata abakazi, muvuga empanka, mubba essente z'eggwanga, mubba amataka, mutemudda abantu abamwina ne safe house. Kati patriotic kiki kye muwandiika era liigi ki gye mugendamu? One, tulina liigi z'emipiira nga Premier League, Italian League, French League, one maybe biki. Kati liigi ki omanyi nabagamba nti Katonda bw'akuwanga omutwe akuwanga nnyo obwongo nga n'ekigambo ky'ogenda ofulumya okyekakasa. Muvudde mu project, ani abadde afandinga project era ekigendo kya project kibadde ki? Njala tegeza public bannange tebakulya ssente. Ekintu ekyo tekiina mulamwa era y'ensonga lwaki nennyini kyo tabaddewo nga balonki ngendo liigi. It's a drunkard league, kwepiica league, homosexual league mugenda kukola kikuba yalibadde political league twali batutegera, but which kind of league is this? Mbu patriotic. But waliwo mubya yali patriotic. There is no way any thief or corrupt officer can call himself patriotic. No. Muli babbi. Kati mugati mukyusiza okuva Muhoozi project etabadde doesn't exist kubanga talina wasobola kuyita kubanga ne constitution okujja nga bakyusiza constitution. Njala bagamba all eyes on YOSERI tibahabulwa, not this simanyi College League oba Port League kuba bakijje mu Muhoozi project batula mu Port League oba College League. Liigi ebera oba liigi yakulya mbizi oba yakulya bisiyaga oba yakwepiica oba yakunywa kuba bodda bakiri babbi. Kati ekyo oba kabano liigi kye mutaddewo it's okay, but amaaso gonna mugateeke ku YOSERI. Sosono drunkard master. Tekinawo kikwatagana na political system ya Uganda. One, omuvubuka oyo alina okuprovinga citizenship ye kyekisookera kanjala babuusa na mudeme kuddamu kugwa mmanyi. Muhoozi first and foremost alina okuprovinga citizenship ye okujja nga bakyusiza constitution. Two, alina okuva mu magye before guno omwaka nga tegunaggwako afuuke civilian. Three, mumpulize ekyokusatu alina okuprovinga financial muscle ye gy'alina okubeera naye aga nti agenda kuyimirirawo, which is not possible kubanga sente zetu zimwe bizafuna mu UPDF afuna millions 3 wabula he's a multi-billionaire. Kati bwetuba tugenza mu kunonya mateeka tasobola kuyimirira. Kati tebaddawo ne babuuza Muhoozi project simanyi College League simanyi Port League. Total nonsense. Eyo diversion project yali ya diversion bakipingiranga okufula kukola stunts teriyo. Talina wasobola kuyita ku accessinga ntebe eyo kubanga si munna Uganda kyekisooka. Ekyokubiri alina sooka okuva mu magye. Ekyokusatu ne bagambye kuwamba awamba ggwanga kyamu kubanga tamanyikiddwa nti munna Uganda. Mukitegedde bulungi nnyo nga kitawe bwali. Kati mwabakyusiza ne mukola College League oba Port League. Eno league kuba it's not a political league. Kuba nebera political league tekiriyo kikibiina. Kati bano balina ekibiina kyabwe ekyabaffere, ekyababbi b'ettaka, abakwata abakazi, abali ebisiyaga, kibalimu kye batambuliramu. Njala sooka kubuuza mwenna mubadde munoonya Didigi gyali ate Didigi kwoli kuno. James Birungi kwoli, YOSERI kwoli, Janet kwoli ne Didigi kwoli. Kankwabye.
Mubadde mu kimanyi okubula kwa Didigi yagenda mu governor nanyo omwenge ne bamuwerayo Kanyoka wulire omwalo Munyarwanda yamuwa obutwa mu governor era omwala bamukwata kigambibwa okusinzira ku sources zange omwala ayinza okuba nga either bamunyiga ayogere baani obanga yafa n'okufa. So Didigi ali mu galaji bamukamulamu Katwa ebbanga lyonna lyabuze bali mukamulamu Katwa bamuwa Kanyoka wulire mu governor era kyovula nti n'abatamivu banne abadde banywera ku the winter n'amabalama tebakyamulaba. Kino nkyogera Didigi kwoli Dere Drinking General kwoli kitaawo kwali stepmother kwali iso boss kwali simwe boss kwali kwe muli mwenna n'aba crime intelligence unit kwe muli kuno. Didigi was poisoned some months back by Randy Reddy in Governor by a night club. So all along he has been on treatment. Yes, on writing the little balonchinga potiliji talabiseko tanabera fit 100%. Bamu wakanyoka uli mugambo wanamwe kati eno potiliji wapatyo simai poligirije mulonchizo lwali yoso ngati tazze omanyi lwaki bana basajja bebuza tosobola kulonchinga kintu mulinya lya muntu nga taliwo. Gweno kola birthday y'omuntu nga taliwo. Didigi bamuwa obutwa mu governor. Mwe muli kuno mwina banativu bakola mu SF bakola mitoli ga government akubule Didigi yali azze ku Winton mu bbala oba yali ageze ku bbala yona yaddu bamuwa obutwa badde mu galaji nga mukanika bamukamula. So nebimunoonya bingi nnyo. So abadde bamukamula mu butwa seruka abayito bakwata kulire nga akaaba. So Didigi adde mu galaji nga mukamula mu butwa bamuwa Kanyoka wulire. Yali yepanka ate yabumuwa era naganti kyokola munno nawe bali kikola. Didigi mugabo tote ya mukwatiransa ne bamuwa obutwa kubanga ayagala nnyo ebiwojjo lumu kubikula sikatale ya mukwatiransa. Kitawo yamugamba mwana wange wesonyi omwenge wesonyi wabakazi wesonyi webbala ne Didigi lwalengira ku mukazi amaaso gamukanuka bwe gati ngaggwamu endusu zimuyiika ne bwalengira ku musajja nga abigula nga ayita waawo alabira ddala ekikazi ekiwedde nga kitibwa bwe kitiko balina ebizibu. So Didigi omwegwa mufukire ekizibu ayagala kujja mu bukazi opali bwa bakazi n'abasajja bayina amabina nga batambula bulungi bana basajja bano bagunda abayina hips bana era mu style zaabwe n'abamulabikira bulungi nnyo n'ayiika kati Didigi ojja kyulira mubadde motogoba nena mubajja bagoba kubanga ekibagoba kiriwa kibatwala kati nabagamba n'omusajja ono embeera ye nayo ekabya amaziga efaanira babatereddeyo uyo yazze ku tarehe 6 kati oyo ligino yazze ku tarehe 6 ng'akutte omuggo kubanga naye ayidde olwo watuukira okukwata omuggo ng'azze ku tarehe 6 ng'omanya ayidde bamalamu okuba mpisolo y'okujja okubeerawo ku tarehe 6 naye akutte omuggo naye guugwazze nawana alabikiddwako era ng'omulaba era ayidde atandise okubuluka nga amapapaali agali mu kibira gataliiko nga ndabirira olwo ayidde muddaawo muli mu kuzannya mu kifo ky'okulwanira eggwanga muli mu kuzannya muli mu kwepiica bwepiica nono naye ayidde oli Mama Njovu Enterprises emmere bwagirya edda mbigere naye n'azimbira awo kati katudde wano officially njala bagamba stunt nyingi ezibadde ku social media ne diversion okudiverting abantu bajja ku nsonga ensonga ebadde njalako bazannyo mukulu Joel Ssenyonyi leader of opposition mpya pressure yotadde ku parliament ku baana baffe bawambibwa obali nyo balire ddala kubanga kati bakiwulira bwamu wabona omusango mu court recently ne ku parliament floor badde obiteesaako nolwabo babiteesezaako obali nyo balire ddala bano baleeta diversion after diversion stunt after stunt naye njala nsooke mbabulemu ekintu kino era bwe mutunaavira mujja kuba muvudde ku stunt ezo ku social media one ekisookera ddala
tukimanyi bulungi nnyo nti cash crop ya Uganda kati ku local, both local ne international, ye Robert Kyagulanyi Ssentamu. Era abantu bangi bali employed okubanga bamuvuma on daily basis. Abafuna sente, which yaga nti bwanga olya ku mulimu gwa konvuma, it's okay. Era n'abaleka bakola omulimu ogwo. Ne waliwo ebintu bikolerere byolabanga abantu balina obezi nnugu nabo twabamanya twabateekaawo. Ekirala, omusajja ono omutemu pastor, ekituufu kiri nti talizimbaawo church, Pentagon tajja gizimba. Wabula ku bantu abadrivinga Wabuyi Garrison Gravity omutujju nono omutemu pastor mwali ayinamu omukono bakendeze pressure mbaddeko ey'omubanja Pentagoni n'okunoonya okuteekako pressure okumanya omusajja oli omukadde w'ekkanisa omuvubuka w'ekkanisa yafa atya. Kati njala bagamba omutemu w'ekkanisa alinamu ebitundu 5 ku buli 100 mu Wambuyi okendeeza ku pressure ne sente zayita mu mikono ne state erinamu 50%. Yensonga lwaki mulaba omutemu w'ekkanisa tebamuyitangako wadde ku CMI wadde ku police headquarters wadde ku CID wadde wa tebamuyitangako mu incidence ya murder tebamuyitangako. Kati bwe kibakola okuba nti ono waakabano bakipinga on nga bateekawo stance after stance. Kyovula nti kati mbadde bamuvuddeko nga bagyewo Pentagon bagimuggyeko pressure evuddewo era naye ng'ali fit ateredde. To the extent abadde akyafuna time etandika okukuba amasimu abuuza abantu basobola omuwa batya invitation asobola okufuluma eggwanga. The fact is talizimba ekkanisa ate tajja gizimba. Anoonya waafulumira ggwanga naye tojja dde fuluma osaaga. Kumanyi gw'osasula Gravity omutujju naye nabagambye sigenda bazanyira video mwazirabye dda. Omwami ono yasooka n'agamba nti atwala sementi ewa president n'amutwalayo n'omusenyu n'amala n'abekimayo. Najje kolo video mwaje nalaga nti nze kati tufunye AKM ebusaabala twetaga contribution. Video mwaje da sijja gizanya right ebibusa era najjo n'atwala mawuli n'agamba nti kati wano mfunyewo 5 ku 10 tugenda teekawo eddwaliro era n'afuna n'ekijaketi ekyabasawo Somero Busaabala Medical Center n'agenda bannamawulire batwalayo. Mugate statement gyezaava nga bamanya amateeka bakugamba nti gavumenti yeyina okukola buli service yonna kubanga omuntu sekino omuntu okkirizibwa amateeka kukola kintu kyonna. Gavumenti yeyina okukola ekintu ekyo kuba ne mateeka tokkirizibwa kukola kkubo gavumenti yeyina oddikola. Kati bw'omanya omuntu atandise okuleeta stand n'ebigambo ebyogerwa ate nze nyongedde mu bbanga lyemmaze ku social media kuno ntegedde lwaki Museveni afuze emyaka 4 era ntegedde lwaki abazadde temulina kuba baana waka. In fact buli muntu yenna akola statement n'oga nti Kyagulanyi atuzimbire eddwaliro atuzimbire ekkubo. Bw'obanga bali tonasasula school fees tosasulira mwana wo school fees gwo weesasulira ogende ku ssomero. Nkiddamu bw'osanga omusajja yenna ku TV ku radio ku social media mu WhatsApp group ng'agati Kyagulanyi atuzimbire essomero mugagga watuzimbire eddwaliro please nga muzadde alina abaana mugambe don't pay school fees for this term. No, just pay the school fees for yourself. Go and learn bagende basome. Nkiddamu bw'osanga omusajja w'omukazi ng'akoze statement aga nti Kyagulanyi atuzimbire eddwaliro ba essomero mugambe oyina abaana bakugamba nti ye mugambe maama tosasula school fees abaana bo settaamu ero b'omwaka guno ti gwe kennyini ng'omuzadde genda weesasula school fees oddeyo osomeko ekitono omanye obuvunaanyizibwa mu ggwanga ne buvunaanyizibwa bwa gavumenti asomeko ekyo kyokka oba agenda afune ka institution asoma kye bayita constitution alyoka kubanga omwana oli already ye ategeera omusingo tubaga nti abaana muwerera abazadde bujjo tubagamba ekigambo ekyo nti abaana muwerera abazadde nga mulowooza tusaaga. Kati njala kugamba omuntu yenna oba osanze akola ku TV akola ku radio muyimbi mutontomi naga Kyagulanyi mugagga Kyagulanyi atukolera eddwaliro Kyagulanyi atukolera ekkubo obuyinza obwonna si bwa Kyagulanyi bwa gavumenti. Kyagulanyi si ye gavumenti. Kyagulanyi bonna Uganda asasula omusolo. Kati ogwokisanga yogera mugambo oyina abaana bwagamba nti ye mugambe school fees za ttaamu eri omwaka tosasula gwe kennyini weetwale ku ssomero ogende oyiga osome
kubanga tamanyi ate Kyagulanyi musajja mugezi nnyo ebintu bino byonna yabiyimba dda n'ebitaalisa okuva yagamba nti atamanyi bw'abanga tamanyi abeera muyizi mu muyigirize oluyimba lwe babuyita batya yagamba nti atamanyi bw'abanga tamanyi abeera muyizi mu muyigirize kati bassebo ne bannyabo bwe mbanga temumanyi muli bayizi mukkirize tubayigirize kati omuntu yenna afulumya statement Kyagulanyi akole eddwaliro baaso akole ekkubo oyo abeera muyizi asaana kuyigiriza era akwate ssente taweerera baana sizoni eno agende ku ssomero asome obuvunaanyizibwa bwa gavumenti n'obuvunaanyizibwa bwe ng'omuntu nze ntula onempuliza nyimba zakyange nti wait a minute omusajja ono tabanga ebintu bino okukandula lyamuwandiikira ebintu bino nga tamanyi atamanyi bw'abanga tamanyi abeera muyizi mu muyigirize baluyita Mr. Kataala genda owuliriza oluyimba lwa Mr. Kataala Kyagulanyi lwe yayimba lugenda kutegeeza nti atamanyi bw'abanga tamanyi abeera muyizi mu muyigirize kaasooke nkiddemu obuvunaanyizibwa bwa gavumenti kwe kuzimba amasomero enguudo etteeka lisoma teri munnayuganda ssekinomu akkirizibwa kukola luguudo akkirizibwa kuzimba ssomero kaliba eddwaliro tekisoboka kati bw'osanga olinga gandi Kyagulanyi agenda azimbe kuba azimbe eddwaliro abeera muyizi mu muyigirize kubanga tamanyi kati abazadde gweosanga omuntu nga mugambe please school fees za tamu ntosasula gwe genda bakuyigiriza osome awo tovuddewo nga nfundikira mu kkooli erimu nannyini ttaka yavuddeyo naawe okakafu nti ettaka lirye muganda afuya omuyita DJ Elcon oba Elcom yavuddeyo ne video mutugitale ku Facebook nabaga nti ettaka lyange bwoya omukulu oba ine papo ezogera ku ttaka eryo azireete kati mukulu wa boy Gravity njala kugamba ekigambo kimu enkima gyekoma okulinnya omuti gyekomya okwolesa obwerere bwayo enkima gyekoma okulinnya omuti gyekoma okwolesa obwerere bwayo genda mpola abakukozesa bakusekerera kubanga you a soft target ekisooka baŋŋambyeko nti mu kwekaza tolina yakukwatira nsawo even if you dry yourself to any unbelievable level at this moment you are exposed ne bw'oneekaza ku ddala erisembayo weeyambudde nze nkusaba ekigambo kimu kakkana tosobola ku exposinga Kyagulanyi kubanga mu mateeka tomusobola ate nekiraka nkubuulire bw'ogobera background ya Kyagulanyi ng'omuntu he knew yamanya obunaku bwe n'asonda essente emukwemu okutuuka waali abayimbi abasinga obungi abavuma Kyagulanyi saza namulimu empindi ku mabega Kyagulanyi wasn't your fault of you being poor Kyagulanyi si kyekizibu kyo don't blame Kyagulanyi for you being poor nga naawe oli muyimbi wandibadde ogenda n'ombooza boy wa Kikolota just go and ask him how he managed to get all those properties as simple as that togenda kugamba Kyagulanyi akuwa ettaka azifu yakolerera kolerere togenda kusanga Kirumira ugenti wenjala kumpa politibuuza Kirumira wakikola otya obutebuuza butambuza amazzi ekiro omusajja munno bakusinze musajja munno bakusinga ekigere togiyita njovu ekizibu kye tulina obusajja bannayuganda okuva ku gulawundi 0 okutuuka waggulu ku tulina obusajja omuntu akusinga omulabo bi okumwebuuzaako tojja kikola wabula kyolina okukola ekisinga obunene kwegenda okukwata ssente omuloke kati kankubuulira w'omukisa ne bw'omulogo omala biseera mwekimukola kiri bwe kiti mukwata ssente ne mugenda ne mugula amayembe mu building music career yammwe teri muntu yali aguze mayembe n'akaddiwa nago n'akaddiwa n'obugagga bwe no kyova nti abayimbi mwenna 90% muli balogo mubirivingira nnyo mu witchcraft mubirivingira nnyo mu bulogo okusinga amaanyi ge mwanditadde mu music nze njala kuwa rekodi emu era njagala ogiwulirize bulungi nnyo abayimbi bangi bayita kye batali mu Uganda nammwe ne mugwa amatuti omusajja ayimbi alina ssente kumbe baavu mponga byoya kulabita omuntu ojukendeeza akajanja akasumagize yeyalira ako kamu
Kendeeza akajanja kanyampya gula toy azifu bwanatuka mu toy agenda kola muki onyampire bwe wa toy mundu ogenda kola muki kendeeza akajanja kasumagize yalira kendeeza akajanja kanyampya gula toy mukuru mugende mukole muve ku bantu ebintu bekyagwanya akola bikole ebintu babekulu yana akola bikole kamire ebintu byana akola bikole omulala yono mukuru Edirisa Musoza nakulabula dda nenkugamba oliddamu okwasamira ku Kyagulanyi ngenda kwambula enseetegeere ngolooza nsaaga nakutunuulidde ng'oyogera ebigambo naye ng'oyogeza ennugu ojja kuloga ojja fiira bwereere muganda ng'ojja fiira bwereere wano zomanyi nkwabiza mu series kati kandete siri yalera ensi ekitegeere njagala ensi etegeere olwali nakugamba totinkula ntalo za mayinja ng'osula mu nnyumba yandabirwamu olumba Kyagulanyi simanyi anaawe okkiriziganya ogenda kusonda muleete ssente muzimbe eddwaliro muganda wamuziika mulimbo ng'emasaka olinayo ettaka lwaki wamuziika mulimbo yali akuswaza kyekisooka ekyokubiri lekera okulumba Kyagulanyi nga toyagala tugende ebbeya nnako leero ngenda ku-exposingako just partly boddamu okulumba Kyagulanyi ngenda ku-exposinga na buli kimu jakireeta kale kansooke empowerment information ngenda kuteekamu omukyala Rema Namakula just nga reference Rema wonna wooli ngenda kuteekamu nga reference nkiddamu omukyala Rema Namakula whenever you are ngenda kuteekamu just nga reference mu information gye ngenda okuta saga kansooke mbawo reference saga ebaddeyo ya muganda ffe Maulana ebadde birambira byonna era mukama bakwatizeko ensonga bazisolving sigenda ziyingiramu naye before nga sinagenda buli muntu yenna awulikiddwako mu ssaga za Maulana omuli Sseguyo wa Bukedde TV n'omukyalo bannamitala please mulina abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi kyokola munno ebiseera bisinga toyalaba kikkole bwe mbanga mutaddewo embeera ey'okukyankalanya abantu bano n'okutuuka biteeka birina okuba mwegendereze nnyo nze njagadde bo amagezi mwegendereze nnyo kati tutandise teri mu nsi yonna mukyala ng'alina omwana ng'era atudde mu maka ng'amaka g'essebuku agakkenze mwagalaba n'agavaamu bw'atyo tekisoboka nkiddamu teri mukyala osobola mukuba emiggo osobola mukola buli kimu naye as long as nti akimanyi ntudde mu maka gemmanyi nti gabba wange naba afudde nga sigaza oba ne bwe tuba tugenze mu kooti amaka gano nga sigalamu oba tugatunda ne tugawulamu it is on record lwaki Rema Namakula yalekawo amakage kaluve kontono ensonga eyaddusa omukyala Rema Namakula okuva mu maka gano lwe lunaku nnyini nnyumba omutuufu jjukira nze mbaga nti omuvubuka ono aleta ebiwandiiko ebiraga ennyumba ye tabireetanga naye mbagamba ababulira ensonga lwaki asula mu Mistil Hotel tababulira lwaki asula mu Mistil Hotel all along kati ensonga yiino ensonga lwaki Rema yava mu maka gano n'agaddukamu lwe lunaku nnyini nnyumba ono omutuufu lwe yajja neyoleka obwenyi ne Eddie Kenzo n'amugamba mukulu Edirisa Musoza ennyumba yange njagala Rema Namakula n'agamba Edirisa Musoza what the fuck is going on eno ennyumba bulijjo siyo olunaku nanyini nnyumba lwe yajja n'agolekeza bwennyini Kenzo n'amugamba njagala nnyumba yange nga Rema waali Rema n'agamba Kenzo musajja gwe bulijjo ennyumba eno siyo
mukyala tunasikuba mwezi ekikyala nga takyalina kyakola n'anyiiga n'abula n'okwekuba wansi naye nga mukulu Edrisa Musuuza atunula ng'embaata esudde ebyana mu kyolooni nga tanakyasobola kudda mukyala Raymond Namakula ng'awo manyi mu kwebuzabuza tere yamukwatira nsawo era yeetoolamu ng'agenza okusala ebyayi yayita mu buyisi ne nannyini nnyumba olw'okuba nti yali amaze okwabya ekyama naye ne yeeyongerayo kubanga Raymond yali tasobola kuva mu nnyumba eyo ng'alina abaana ng'atakimanyi nti ennyumba ya bbaawe yali takimanyi nti ennyumba si ya bbaawe n'avaamu n'agenda Raymond malumugwa mu matu anyiiga atuggubala naye ng'ate omukyalo n'asirikidde bingi ebintu bingi era lemo oli mukyala nnyo wonna wooli fumba beerayo bulungi bingi nnyo eyo sigenda genda yeeyo njagadde sooka kubana baganja kuleeta bwina w'ennyumba ennanyini muleeteremu mubalage omuntu yenna ng'okola Minister of Lands osobola okunoonyereza njagala ogenda onoonyereza ku nju eyo nanyini nnyumba eyo n'empapula eziri mu lands ne agreement ne nanyini ttaka eryo ojja mufuna kubanga oyo omwami talina wadde ekipapula ekyogera ku nnyumba eyo nyini nnyumba eyo eyatuukirira Kenzo n'amugamba ennyumba yange njagala bamuyita Edrisa Kusiima nanyini nnyumba bamuyita Edrisa Kusiima a prominent lawyer a Muslim prominent lawyer ngero mune Kenzo yamuwerezaako emisango ono nanyini nnyumba omutuufu ow'ennyumba ya Kenzo oyo nanyini nnyumba omutuufu Edrisa Kusiima oyo prominent lawyer or prominent Muslim lawyer ye nanyini nnyumba ya Eddie Kenzo gyagamba nti ye kumule bulungi nnyo yoyo nanyini nnyumba njagala ensemanye lwaki mukulu lawyer Edrisa Kusiima yagoba Musuuza mu nnyumba ye naye omuntu yali yagadde okubuuza ate ennyumba eno Kenzo yagifuna atya wuliriza olw'okuba nti omukulu ono Edrisa Kusiima yali mukwano gwa Kenzo ate nga n'ebiseera ebyo Kenzo alina manager gwe bayita Cox basinkana n'omwami ono nabaga nze nsobola obbawo ennyumba yange ne mugipangisa bana mugibeeramu kati omukulu ono Cox manager wa Kenzo namuga nti twagala tukola amawulire era tukozesa omukisa guno ennyumba eyo tugitwale tugibeeremu tugiteekere mu mawulire nti waguza ennyumba Cox yaleeta ekirowoozo ekyo ne balyoka bateeka ennyumba eyo mu mawulire era n'omukyala Rema n'agigendamu ne batandika obulamu naye kati kiri kyekyaleeta obuzibu nsonga ki yagobya Kenzo mu nju mukulu Edrisa Kusiima eno y'ensonga eyamugobya Kenzo mu nju eruwa omukulu ono yakimanya oluvannyuma nti omukulu ono si musiyazi mulwadde era ng'ennyumba yali agifudde dancing hall ey'okuliramu balesiyaga buli kyasanze mukulu ono amawulire gamutuukangako era bamugamba nti ennyumba yo efuuse ekkolero lya Gomora ne Sodoma era omukulu ono kyamunyiza nnyo ng'omusiraamu ennyumba ye egifuula ey'ebikolobero kyeyava amunabira mu maaso n'amugamba ennyumba yange mukulu njeetaaga si kyagala efuuke dancing hall yakukoleramu bikolobero yakuliramu bale siyaga musajja n'anyooka n'amugoba mu nju lwa kugifuula dancing hall ya bale siyaga nga bakoleramu ebikola ebitakkiriziganya na ddiini ya Buisiraamu nekinyiiza omwami oyo n'amufututula mu nju nakati n'aba ng'agenze okuba nti abeera mu hotero ya Janet eya Misitiro nakati gy'abeera era tebakulya ssente nti abavubuka ne babeera ne ssente no olw'okuba nti bakozesebwa ssente baweerezebwa emmotoka ez'ebbeeyi ne security kyekibafuula nti balina ssente babeeradde n'ekikumi abali ku Sabala Amalodi akayumba ke omuli studio n'obuntuntu obulatono obutono bw'alinawo bwebu n'ekikwatagana nti alina ebintu ebiri ebikanga talina brush wire
kati bwe balaba omusajja nga yayimiriddewo akola bizinensi buli kimu nga nabo beeteeka ku levo ye nti baayimba balina buli kimu yensonga lwaki bafuna obusajja buyina n'emmundu buyina ne element buyina ne bulletproof ku mutima nga buyina n'ejjambiya buyina n'amayembe agakifaalu ne balumba Robert Kyagulanyi Ssentamu okubula omufiirako kubanga balina ebintu bingi ku mutwe. Olidde bulungi nnyo kati mukulu Edrisa Musuuza njagala wakanya information eno nga bwotera okukola atoddemu olumbe Kyagulanyi kati ngenda kujja ate system yonna eyabbale siyaga ndikube ku mmeeza nga mulimu n'abantu ensibo egenda okutya njagala oddemu omulu kati nkuwadde ka preamble kuba nalina basuubiza dda information ekwata ku ntu eyo njagala oddemu olumbe Kyagulanyi ndyoke nzigye preamble ya information yonna agikube ku mmeeza ne manager we yaliwo okubiri okuddira olwo ekyamuwasa naye nga ate kyamuwasa yali nsobi ayina ebira byakola nga nawe mwawo mubiri olyokoddemu ndyoke nkwabye fe tujja bakwata mpolampola tugenda kulekana buli alumba Kyagulanyi mulumbe ng'omanyi nti osula mu nyumba yandabira tujja baabya tuleta information obujulizi nga kwebuli nga buli kimu tugenda kikuwa ng'okitegedde mulumba omusajja tabaliiko mulina ebikolobero mukola buli kimu nja kuleta ne information eya iso nayo ngikubbe ku mmeeza nkulabula kati omulundi ogusema mmala kukulabula nkulabula omulundi ogusembayo bwoddamu okumanyira nja kuleta information ekwata ku iso ndeete neyabbale siyagayo ne public figure zonna zemukolagana mu kintu ekyo nkuyiwa Windows nkuyiwa Windows nze nkubuulira oliye sewazike bwamukeeredde nga nanyini ttaka avudde naye yeyambula n'abeera ate kyemutama nti omusajja gumulwanyisa tabaliirako akola bintu bye ate naffe tetwandibawadde budde naye kibatuweesa obudde ye propaganda blackmail ego gye mulina ku musajja atabaliiko okitegedde ne tujja ntubagamba kino kyekiteekeddwa okukola ne mugaano kikola mweyita baserebu naye nga temuli baserebu kubanga celebrity abeera kyakulabirako eri eggwanga naye mmwe mwefudde mulemesa buli kimu nkubuulira kyaliwo nkubuulira nkulabula ogusembayo boddamu n'omanyira Kyagulanyi information ya iso njagirete ya state biki byokola ne state ndete ne yabbale siyaga njikube ku mmeeza n'abantu bona nga nayo gravity omutojju mwali njibakubira ku mmeeza ensere ja kumanya lwaki alina pini nga mukaaga mu matu gombi zino 3 neno 3 bajja kimanya lwaki matu soka baleka tutagala nnyo balumba mbalabula tujja kuleta information yonna tugikube ku mmeeza n'obujulizi nga bwe nagambaddewo data yanyire wasimaka ne mugamba mwegendereze nnyo nga mulumba omwana Kyagulanyi mujja zigwamu naloza nti tuzanya kati mukulu Edrisa Musuuza ne munno gravity omutojju mwegendereze kubanga tujja funa n'abantu mwakolako ebikolo lwajjo tubateeke ku TV boogere abamu bafuluma eggwanga abamu bakyaliwo so mwegendereze atatulumba tetumulumba atalumba Kyagulanyi tetumulumba ne mwandibadde mu concentrating ku music ne mukola ssente ng'abantu abale bakola ssente ate nakino kankibagambe mu nsi mwe tutambulira tuyigira ku bannaffe mu ensi mwe tutambulira ensi yakukola sikuleekaana kasitoba nga toyagaliza naawe tolifuna nkiddamu kasitoba nga toyagaliza naawe tolifuna sitola nyingi zafulumye ku mugenzi deo ze babogeddeko eyo sijja kugendayo kubanga that's part of your job gye mukola kasasiro wammwe era njala tegeeza mmwe abaana abobuwala n'abaana ab'obulenzi bw'oba toli mu bwangu weewale kye tuyita baserebu be Uganda be group ojja kukomekkereza nga bakusaddaase kubanga bo to become what they are right now they've passed through a lot of shit to be where they are right now bajja kusaddaako fiire bwereere
kuba they are willing to do it okutuuka we bali. So nno mbategeeza mwe abaana ab'obuwala n'abaana ab'obulenzi abantu bamusugulako nti balina ssente baavu mponga byoya basigaza mannya nga ssaawa ya Queen oba omukyere gwa Kibimba basigaza mannya ako nti balina kye balina. So mbalabula mujje mpola. Na information egyensirikira nga ndi kansirika ono sigenda mulumba kansi nene muntu tinkula from up to z ne mulumba Kyagulanyi up to z atenze na technique ndala gye nayiga iri bweti kasita bakusindika n'olumba Kyagulanyi so kane kunoonyerezaako ono yali alumbe Kyagulanyi. The moment kasita nkulaba ng'oli mu category gye mmanyi nti ono sikuwabudde more especially abakyala nabagamba sirumba mukyala yenna ekyo muzze mu experience ngako naye singa nkolako profile nemmanya nti oli bwoti amba sigenda kuwabudde. No kuba wano saagala ku exposing abamama w'eggwanga lwakuba nti bo balemye okwewa ekitiibwa kye tubawa. Nze mpa ekitiibwa omukyala gubayita omukyala naye n'otunda omukyala ng'atudde mu kamera n'alumba omusajja tamukwanangako tamugulangako tamwogerangako tamuyinaako proof tamuyinaako ki naye nga talina kyamu n'omulumba naye ng'oli mukyala. Bannaye abakyala ngenda bagamba omuntu omwango w'okuvuma neyeewa n'obutwa gwe bayita omukazi nkiddamu. Omuntu omwango w'okuvuma ne weekuba ne mu mmotoka gwe bayita omukyala. That's why tetwagala balumba. In the same respect tugenda basala muve mu ntale ez'okulumba lwa Kyagulanyi Ssentamu muziveemu. Zino video zetukola tezivaayo zitambula ensi yonna. Somewhere video ejja kutuuka mu bantu abavunaanyizibwa ng'onoonya mulimu gukufe olwa video eyo. Ojja tutuuka ku mukolo bakuba ekyamulinga essalaamu ali ansenke. Obadde ogenda gula takulega nti ono yavumba gundi sigenda kuguza ttaka. Obadde otambula ng'oli mbuzi motoka yefudde oli n'agaana okuyimira okuwa jaama okujaminga battery yo oli n'agaana. Nenga ate omuntu ayagwa mu ssino mukazi muve mu bintu by'entalo za politics abakyala. Nze saagala bambula kuba saagala kuyomba nammwe but please muve muzirekera abasajja. Muzirekera abasajja naddala mu abakazi abavuma Robert Kyagulanyi Ssentamu mbasaba. Ebyokuvuma Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'oli mukazi byesonyiwe. Lekera abasajja babasasula let the man do their own job mu abakazi mubiziveemu kubanga bajja kuvuma abaana bakugira obukimu buswale. Ekisookera ddala nti mwena kye mutamuleka nti basomesa olwaleero. Ffenna naturally abasajja nsobola okulaba omukazi bwenti gano ge mazima. Gano ge mazima tebajja gabagamba kanga bagambe. Naturally omusajja alaba omukazi ne oba oyambadde bulungi omusajja n'akutunuulira obulungi bwo n'akulaba ng'oyambadde bulungi nnyo n'ambala n'akwambula n'akuba ebifaananyi n'abyoza n'akukosa n'okukosa ng'akutunuulidde. Ekyo kikula ky'abasajja. Ku buli 10 abasajja 9 bakikola. 10 niyinza okuba tegikikola ne ku basajja 10 9 bakikola 10 batakikola. Ampakanya kijjeeyo abasajja obutonde bwaffe ffenna. Otunula omukazi mulaba ayambadde bulungi yakola bw'ati n'omutunuulira. N'omuntu ayambadde bulungi yakola bulungi n'omwambulako engoye n'omukuba ebifaananyi n'obyoza n'omukozesa n'omukozesa naye ng'ayambadde. Kitegeera kati mweyo aspect kati ate bw'agattako ekyo kuwe mulobokwo mwewo respect. Mwewo respect abakyala. Social media tebafuula bimenke. Omuntu yandibadde asembwayo okuva ku social media yandibadde mukazi yandibadde asembayo okuvumwa. For abasajja we are used to the name mu ntalo z'ebyobufuzi we have no problem with that. Naye abakyala more respect mu ntalo z'ebyobufuzi please. Omuntu ajja kuvuma ekigambo kikulume otugendera olugendo okulogo bogende please more respect abakyala. Mbasaba busabe bannange.
bajja kuvuma ofune depression ofune stress nenge ekikuvumisa just bakuwadde emitwalo 5 butamanyanga gwoliko takulinako nze waki njogera ekigambo kino mu contest yange bwetu lwakintu bwabwete 1 olutalo ne bwerujja olutalo lwe tuyita wo omuntu asinga okubonaabona mu lutalo abeera mukazi na mwana 1 abaana battibwa abaana bobuwala balwepingibwa n'abakazi balwepingibwa mu lutalo kuba na soft target oba the easy target to anyone so mwandibadde mukozeseeyo theology ne muteeka mu mind abakazi tuli fragile nnyo in any situation ne musooka mubiva mu bintu ebyo okitegera musooke mwekuba mukifa nti abantu bano abalwana olutalo balwana lwako in fact ebyobufuzi bino tubina kuba services singa obungi zandibadde zigenda kubakyala 1 mufesinga domestic violence kyekisooka mufesinga domestic violence kyekisooka 2 if there is any political instability mu ggwanga mufesinga challenges genda tunula ku TV katolina bimwe na TV wenda simu genda ku lutalo Gaza abantu abasinze okubeera affected bana n'abakazi so mutatunde image y'abakazi gyeteekamu kubanga abasinga ffe tulwanirira mmwe goloza lwaki mumu bwe tubala mu namba abakazi basinga obungi mu nsi okusinga abasajja tugenda mu magye tukola emirimu mingi nnyo egitutta tufuna stress ne tufa tusanga ebizibu bingi nnyo awamu ne tuvaako awamu bavaako n'okuva nga tetumbulira abakazi bintu byafabira zivaako n'ayiika windows mune musigala nga mutuba n'abaana so in such aspect mwandibadde abakazi mubeera neutral in terms of attacking someone who doesn't attack you mwandibadde mubeera neutral nga temuli mu nsonga zino okisobola okujja n'oyogera politics n'obyogera ne ebintu by'okulumba omuntu nga Kyagulanyi akulwanya kubanga ne bwogenda mu ddwale abantu basinga okufuna obuzibu baana n'abakazi ne kati gotaddeyo omutwe abantu bakuvuma nenga kyebakuvumira naawe kennyini nga tuzza omutwe gwe webuuza lwaki amazima ddala nobalumba Kyagulanyi mulumba ku ddiru ki omukazi not women for basajja tebitukwatako ne mbuuza abakazi olumba Kyagulanyi ku ddiru ki kubanga kyalwanirira kiyamba ggwe nti singa gavumenti ekyuka amateeka nigakyuka omukazi gwosinga okufunamu okusinga ffe abasajja ne batuba tugenza ku mirimu basobola okunyima omulimu ne baguwa abakazi ne baguwa omukazi ne batuba tugenze mu education obubonerezo bwefuna si muwala bwafuna omuwala bumwe obufana bufolere obungi okusinga mwandibale mukosa advantage ezo n'ekitiibwa bakakikanda abakazi ekitiibwa kyeyabawa ne mwa protectinga social media nemebe mazaamu era ngenda basaba n'omuwombeefu nga nfundikira kano ka segment kano bamaama nawona obakanjala mutwale social media ezze nungi nnyo esobola okufula famous era esobola okufula kyoyagala naye social media ekufulidde famous ku nsonga ki era bakumanyidde ku ki that's the question kyebuuzo kyembuzi bamaama buli omu alina essimu y'obuyonjo buli omu osobola okukola social media platform live ku Facebook TikTok wanowera live ne bakumanyidde ku ki era respect ki abantu gye bakuwa kyekibuuzo kubanga the more you become a fool the more you invite your fellow fools to join you buli weefuula omusiru omwangu era bwe mwangu abasiru abwaga gye bakwettaniramu okwegattako ng'omukyala n'egyokoma okweblanding ng'omuntu ategeera ekitiibwa kiweewa era abantu abakwapuloaching abeera bakitiibwa olw'ensonga yo kubanga abakazi mutwe nkiddamu abakazi ngalabi si mabeere si bubina si ntumbwe no omukazi kasita laptop bange ekola bisigadde no problem nene wobanga oyina hips simanyi oyina amabeere oyina skin oyina entumbwe ngengala biziro
ogenda fuuka dancing hall, ogenda fuuka kinaabiro, ogenda fuuka round about motoka yeetololeramu. That is it. Ekyo kibagambye. Ate saagala munyiige. Yensonga lwaki mulaba embage zisinga obungi bayita sima Miss Uganda, sima Miss Universe, sima Miss Beauty, sima tibaba wasa. No. Bawasa bana bakaza alia mubisi mulungi si mulungi. Never na beta beauty kubanga yo obwongo kasitola bo mukazi ngo obwongo buli wano mabegana wano mu kifuba. Oyo si mukazi. Nkiddamu. The moment kasitosa ngo mukazi ngo obwongo bwe buloleza ku mabere na kabina wano ngebula bakola kamera tunza kabina, oyo si mukazi. Mulimi Oluganda eba biyita nswa zaako kubo bigazamba enswa ezibuuka ekiro ennaka oba empawu oba no ensejjero oba empawu ezibuuka ekiro kati obuukya ku makya nga zivuddeko ebiwaawaatiro ezo osanga zitambula beebo bigazamba. Omukazi guno mutwe ne kasita osanga omukazi obwonga butadde mu mabeere hipsi ne kale ku skin, oyo si mukazi. No. Mukazi Windows. Kyovula nti abasajja oba oyina Windows oba toyina, as long as you can provide services. One, oyina omulimu okola, olabirira abaana, omukyalo omulabirira, ozimbye biki, that is all. Osanga ne Makedo nga yawasa. Osanga Makedo nga ayina ennyumba, ayina emmotoka yeevu, ayina ettaka, ayina buli kimu nga Makedo. Ayinza nakubanga mubi nnyo nga Kapere nga ayina abakazi nga bana. Because abasajja 70% quality zaffe tuzimanyi tukandatalera kiyatuwa kiryawo. Naye kasito bango ogenda omulimu okola, olabirira abaana, mukazi osobola mulabirira, ogula emmere, buli kimu ng'otuusa service, that is it. Oyo bayita omusajja. Ate si buli musajja yambala empale nti musajja, no. Mulimu ebisajja sajja nabo gye bali. Kuba naffe tetuli perfect. So nako bakazi lo mulimanya nti mulina added advantage ku kintu kye bayita omusajja. Mujja terera. Nemwe mudira added advantage God ya blessing ne mugizanyiramu. Nkiddamu banyina ffe mama mulina added advantage okusinga ku basajja. Mukuzaalibwa katugambe nti omukazi ozaalibwa ne ssente mu ngalo, omusajja azaalibwa na tayina kyazaalibwa nakyo. Kati gwe omukyala katunda akuwa omugaso n'otandika ng'olina ssente mu ngalo. Je gift kandaja ngo abasajja bakutte, we are not gifted, tuyina kola nemwe abakazi tuyina bakolera bukolezi ne mwongera kola kwa ndaku zino mukola mukitegedde bulungi nnyo. So no awulidde obakabono nga bukunyizizza nyiga lulwo anaabutwala nga bulungi nnyo, please butwale. N'anaabulya gye buvuddeko Mukama akuwa omukisa. Mbyogedde siridda mu kubanga byenjogera byo byennyini ebiriwo. Mumpulidde bulungi nnyo. So saagala kulumba bakyala abalumba Kyagulanyi, njagala basaba mukireke mukikomye. Kuba nkwatibwa ennaku nga bavuma omukazi wadde omukabi asomye mpulira ennaku. Ekyo kati bagoba temukimanyi. Nze Lumbuye bona ovuma from Monday to Friday, I don't care. Nebwe mpita program nga bavumye omukazi ne mpulira ennaku. Nebuuza bavuma waaki. Ng'ekimuvumya kale kituufu. Nga namuvuma nsino nsonga lwaki amuvuma. Naye nga yego bavuma teyebuuza lwaki nayingira mu kintu kino. Lwaki image yange yonooneka, lwaki banvu, lwaki bakujulonga batyo. Tuyina ba Obi, tuyina ba Ogi, tuyina family and friends, no ne bakuvuma from mother. Nenga ba mama, please. Please mama, please mbega yidde. Muleka abasajja abawasire bavume Kyagulanyi, abakazi temuvuma Kyagulanyi mumuveeko. Numwa nnyo wensanga nga abakomredi bavuma abakazi abavuma Kyagulanyi naye nga balina ensonga lwaki bavuma naye nga sandi yagenze kinnuma nnyo. Please mulekeraabo. Abakyala, you are blessed from the day one mama lwakuzadde ne tata bakuzadde, you are blessed. N'ennaku zino blessing za mukanduza mu mutandiso zizanyiramu mugenda mu bintu bitategeerekera. Please
sigenda kusukka wano tusisinkana ku Lwokutaano saa zijja kuba 2 naye nga ngenda basaba nga nfundikira katambi kano omuvubuka gwe bayita Garrison Wambuyi mumuveeko mumuleke temuddamu muwabudde state funded stunts tuziveeko eri gye bataddewo simanyi poti liigi simanyi polegi liigi mugiveeko mubaveeko tuconcentratinga ku kintu kimu kyakunoonya buyinza nakuwamba buyinza nakubanja bantu baffe bakola ki abantu baveeko gye tukoma obbawo obudde gye tukoma obbawo ki omukisa era nga nfundikira tuyina entalo nyingi nnyo ezigenda okujja mu maaso nga ziri political within the circle of those who want to break away nga baagala ku breaking away nkyabakolako profile information njirina yonna wawe batambulira buli kimu kye bakola mayize sita kibenga sina kikenenya ndusu so njala tegeeza mwenda ba political politicians abali mu national platform abajoze okoyinga ku musinde guno lwaki mbagambe ekigambo kino kansoke mbanyonyo mu kitegere bulungi nnyo ekisokera ddala bwe bavaayo ne tuboogerako one tuba promotinga n'atabamanya abategere two tuba tuwa amuseveni advantage okukola ebintu ebiraffe tuconcentratinge ku bano naye nga nabo bakimanyi nti ekintu kye bakola kikyamu singa badde ku mulamwa gwakujjako Museveni nga bwe tuguliko bandibadde bakola ebijjako Museveni so si ate ebijjamu ebyo ebyawulako mu contest bwe ndakitunudde ngamba no abantu batuseke tubatunula ekyamuli kubanga omuntu agamba nti tayagala kunga Masaka tasobola kuba lukungana de mwero esi1 ye ng'omuntu tasobola oba tasobola genda capture nakuba lukungana. Why do we concentrate on such people? We give them a time bakolobo vuyo wawe bonna tujja kujja tubasi kubanga public emanyi public eager for change. The public is eager for change. So if we concentrate on these people, even seven nga akole ebintu byayagala bantu batu bawa relevance. To concentrate on political prisoners ne information efuluma kuba bana abantu buli batekawo kimbaba tujja kumulamwa bo kibaagala bantu balina kibali tebalina kibali they are nothing tebalina kibali basing on reality. Radio CBS ejjudde kabanyampi eri mu Kampala wakati mu Buganda. So omuntu ajja ku CBS naga nti ye bamulonda bali Masaka era takolera ka ne mubuuze radio gyogerako eri Masaka oba eri Kampala yali baddaage nabyogerere Masaka lwaki abyogedde ku CBS. So njira bagamba abantu tuba tunuli nze bagobera ne information ina ngana dimensionize ko bajja kudduka FM wabi meeting ambimanyi biki bakola mbimanyi buli kimu ne njagadde sekembe time weno bakole biki bakola nga tumayi bulungi bonna tumayi bulungi nnyo mujja kule bintu bingi mugenda kutya mugenda kule bintu bigine to concentrate ku nsonga nani issues tuzireke they are nothing. Mukitegede bulungi mukama bankomera takomera mpera mbagala nitusinkana ku Lwokutaano mukama n'abasiimi mbagala nnyo mweraba.